Okumbabuza kwa batula bakusol TV amwasuze mutya onaku olwalero wetuogerera obunkenke bweyongedde mu kibuga ekyeka Just Town Council alkurugudo Orientable Road oluvannyuma lw'okuba nti ekitongole kya police ekya Flying Squad nga kiri wamu n'ab'ebyokwerinda bakute abasajja nga bakulembeddwamu omusajja omu agwe baayogedde nga Niwagira Isaac agwe basobodde okubanga bafuna atenga agenda maso n'okubanga ata abakyala yakata abakyala bana awano mu kibuga ekyeka Jansi nga banono abadde akozesa omukisa gw'okuba nti abantu abamu bakeera ku makya nga batambula okwolekera ekibuga n'okukifuluma era nga bano abadde bakozesa emmotoka zino taxi abadde batibwa abakyala bamukutte polisi bwe yamukutte olunaku lwadde lwa mande of course n'atandika okubanga ayogera ebitakwatagana oluvannyuma n'akkiriza nti omusango guno yagukola ne tugamba nti olunaku olwaleero akatukere wano mu kibuga kyeka Jansi tusobole okubanga tuogerako n'abamu ku bagoba ba taxi abatubuire ku mbeera eno. Polisi yavuddeyo n'erabula abantu bonna abakozesa emmotoka zino nti bano naddala bano abakeera okumakya okubanga bagenda mu kibuga okubanga bakola n'abo abatambula olw'eggulo abava mu kampanis ez'enjawulo nti kampani zandibadde zifunira abakozi baazo van basobole okubanga babatambuza okubatuusa mu bitundu byabwe. Omwami ono yagambye nti yabadde abakyala bano agezaako okubanga abakwana bwagaana ng'amutta yabasudde mu bifo eby'enjawulo era okusinziira ku poliisi ripooti gye yawadde abadde omu yamusudde ereza omulala n'amusuula ekajaasi omulala waliwo biici gye yamusuddeko n'ebirala byonna ngenda kubanga njogerako n'abamu ku batuuze naddala abagoba ba takisi bano batubuulire omuntu yandibadde yeekengera atya omuntu gw'atamanyi bw'aba ayingidde takisi n'alaba nti omuntu wo ono ali mu takisi eno simumanyi era bo ng'abagoba b'ebidduka bagenda kubanga bakola ki okulaba nti embeera eno bagiggyawo kubanga okusinziira ku poliisi omusajja ono bamukwatidde mu kitundu eky'ekabaale Kinda Rukiga era nga emirambo gibadde ena gumu baagusanze Erweza ogwokubiri ne bagusanga e Kajansi ogwokusatu ne bagusanga Ebweya omulala ne bagusanga Erutembe Beach Entebbe era nga yakata abakyala bana tawakana era poliisi emulina nenga egenda maaso n'okubanga enoonyereza ngenda kubanga njogerako n'abamu ku batuuze wano ate batubuulire embeera eno bajogerako ki nakyo ekiyinza okubanga kikolebwa okulaba ng'eno embeera esobola okubanga eggwawo ndowooza nsookere kuona omwami Sebo wasuze otya Sebo? Mbadde nsaba osembere ku wano katono tuli live ku Soul TV amanya bakuyita ani Sebo? Amanya agange nze Semukutu Ronald ndi mutuuze w'e Masaka ndiwe nkolera Kajansi naye ekizibu kyonna kyonna abawala bano bayitiriza ebyenfuna bajja ne beegomba weyeegomba omusajja alaba nga alina ssente alaba nga namusuubiramu omuwa ssente ate nga ng'alina omuze omubi kitegeera omuntu w'omuze omubi asigala wa muze mubi singa osooka n'opima obudde bw'olinnyiramu etaxi eyo oba bodaboda ababodaboda tulina ebikolobero taxi tulina ebikolobero tulina okwegendereza abawala abo otwala omuwala omujeewa siteegi tibalina balinnya bulinnya so mbadde kyensaba balinnyenga ku masiteegi omuntu guba mujje ku siteegi nga ku siteegi nagamba tulinnyira ali ku siteegi naye baagala nnyo olubaalubyanza baagala ebyobwereere mwala omusingana ku makya nagamba ntwala talina ssente nenga embeera eyabaddewo nga mu abatuuze ekyeka ng'ekyo mwakiwuliddeko era mwawulidde mutya oluvannyuma lwa poliisi okuzuula emirambo egyo emirambo era sijja ekintu ekyo kyatukosa nnyo nga ffe abatuuze b'e Kajansi kubanga omu baamusuula bweya ate nga gye tuvugira tugenda okugira bwetu tubula balaba omulambo mu mwala ate tugenda okulaba nga bagamba n'erutembe basuddeyo omuntu kugamba omusajja oyo alina omuze ye mu ate bo aba takisi kubanga onenya bali bokka kubanga oli ayinza okuba nga ye abadde atambula butambuzi nga musaabaze bo aba takisi mwe mutaddewo nkola ki oba nga mwe abakozesa takisi eza wano Kajansi mutaddewo nkola ki okulaba nti waliwo okwekengera omuntu bwe yeekengera omuntu mukola mutya mutuukirira ani mukubira ani kizibu nnyo okwekengera omuntu nga tomaze mwetegereza kubanga oli omusajja abadde atta abantu tosobola musuubiramu kintu ng'ekyo musajja omulawo avunaanyizibwa omulabira ddala asinga wamulembe nnyo tosobola namusuubiza kintu ekyo kyaba akola wabula kyembadde nsaba beddeko ng'aba takisi besootinge beekolemu omulimu beetereza omulimu gwabwe tweyanziza Sebo Sebo muzadde Sebo sembereko wano katono amanya bakuyita ani Sebo bampita Matia Mutakubwa sembereko wano katono bampita Matia Mutakubwa naye omwami oyo
gulabika muzegwe ye muzegwe kyo kikola ki kyo muzegwe tatuma kigenda kiri mu ekyo tusabanga government yo baba bafunaza bana bonna bakwate ku nsonga eyo yasobola okulabika nti abantu abekikola ekyo bagwamu nego gwo muzegwe taxi atekamu omuntu otekamu abantu ugenda okulya gwo temukyamulaba temukyamulaba muulira gundi yafudde kale ekyo government eno ku so kuba nti eronda mu abantu abo mu abantu mwe mutaddewo enkola kikubanga naffe batu gamba tulina okubeera vigilant nga abantu tulina okubanga twekengera mwe mutaddewo enkola kyokulaba nti abantu bwe batu musobola okuba identifying okuba obategeeza byokwerinda mu bwangu abantu abo wabanga afunye ng'obuzibu ng'obwo government nemu kuba polisi nemukwata ye ino ovunanza ku muntu ng'oyo naye ogenda okulaba abadde okisala kitono olw'esente ng'avuddeyo kati ngaffe kyosobola kuteekawo kyamaanyi kyokomako kugenda ku kupotinga ku polisi oba kumukwata amaanyi osigadde gwanise amaanyi asigadde matya mutakubwa kale ndowooza kansembe yo noono omwami yekka asobole okubanga tubira ku mbeerera osebo nsaba osembereko wano amaanyi ago bakuyitanisebo amaanyi agange bampita ni wampereza ogodeni mibiride eka zo saidideyo Kirwa district omwami ono gwe bayita Isaac niwagaba gwe bakutte nga atemudde abakyala bana wamuwuliddeko twamuwuliddeko era kyabadde kyekyewuunyo kuba tubadde naye tukola naye gwe mulimu gwe sokolindeko mubadde naye mumumanyi tumanyi ng'omuntu tubadde tukola naye ku mulimu ogwa takisi gwe tukola naye tetumumanyi nyo ekiri awo naye naffe twagendemu ekikanga wanga siteegi kajansikweyo embeera mwakozewo ki bwe bamaze okumukwata mwawulidde ripooti yabadde egamba ki ripooti twawulidde ngu abadde atta abawala naye abawala gino emirimu gye tukola gino egyokukera ku maca nomu abawala basinga babagenda ku mirimu naye tebaba na sente babagala bya bwereere era olina okuba omwegendereza okulinnya takisi nga talina kondakita ne dereeva takisi ng'ebeeramu dereeva ng'alimu muterimu musaabaze ogw'omuwala tolinnya gireke naye abasinga abawala baagala ebyobwereere bakole bino byansi bakole bave ku bintu by'obwereere nganye ng'omulenzi nze nkola era omulimu gwange gwe gwa takisi naye nze mbadde ngamba ng'abawala modoka ng'oba okedde ku maca ng'ogenda ku mulimu motoka ogirabye terina kondakita terimu dereeva terimu musaabaze omulala tolinnya gireke egende linnya motoka endala motoka bwe zibira ku kubo nyingi linnya motoka endala olinnya emotoka erimu abantu ogende n'ebyobwereere amaanyi osigadde gwani amaanyi anasigadde niwampita niwampereza gwedeni tweyanzege atulaba ku Sol TV andowooza endowooza z'abantu abeekajasi nadde abagoba ba takisi n'abali omuziwulidde naye ng'ekirungi nti poliisi yasobodde okubanga ekwata oyo omwami gwe bayita Isaac Niwagaba nga bamukwatidde ebukinda mu disitulikiti ey'erukiga ekabaale oluvannyuma lw'okubanga yasse abakyala bana wano entebe ate n'asobola okubanga atoloka naye ekitongole kya Flying Squad ne poliisi abagezaako okulaba nga bamukwata wabula poliisi yakoze okulabula eri abantu bonna nga bwe mbagambye wali nga tutandika nti buli muntu yenna alina kampani gy'akoleramu amekingesuwa nti bw'aba atambula ng'obudde bukyali ate ne kampani zisobole okubanga zifuna entambula ey'abakozi naddala mu kiseera nga kino ng'obunkenke busobodde okubanga bweyongera Godfrey tumwebaze nkoze ne Kawadwa ate ne mubiru abadde kamera kanzire mu studio mugende maaso n'okubanga muweereza.